bwe tuba tufunye akadde tugenda kufuna akadde ak'ekigambo kya Katonda bwe kafikawo Friday mutera okuntwala supiidi tukyalina ekyawandiikibwa kya Mubuulizi essula 4 okuva ku olusoka paka ku 16 lwe lusembayo. Njagala nte amasimu abantu basobole okufuna obudde obuwera. Bingi ebyabaddewo. His Excellency yabadde yatukiikiridde, yatadde Uganda ku maapu emirundi 2 ate nga tukyaliko nnyo. Ogwasooka gwali gwa European Union, John abeerayo, ffenna twabirabye n'abalala tukyabiyitamu bingi nnyo, so buli omu aboyiringa ate nga bikyali. Twalabyeko John alabako Muhoozi ng'ayomba oyo Kyagulanyi aleeta wano abazungu eno Africa, ffe abazungu tebalina kye batugamba. Naye ate ambasada wa Uganda e Brussels ate muzungu. Ambasada wa Uganda mu European Union eyo tabeerangako na Kampala, tamanyi na lulimi n'olu ku nnimi z'e Uganda. Nti ffenna Abannayuganda tetusobola kuvaamu ambasada abeeraawo. Interest ki gundi zaatuulidde awo? So bingi nnyo mugenda kuba nga mubiteesaako. Kati baamuyisa ajje abeeko kyayogera ku nsonga ezaaliwo, bamuyise ku Mmande. Mbasaba Bannayuganda abali mu bitundu bya Europe bamikwano mwongere okubeerayo mu buliwo. Yes, mugendeyo ku European Union mu buliwo. Njagala okwebaza ababadde Geneva, ebweru babaddeyo nga bakutte ebipande nga balaga obutali bumativu n'ebirala. Bambi mubeereeyo mu bungi abasobola okukikola ku Mmande. Obudde bukyaliyo leero Friday, osobola ogundi okweteekateeka enkya Saturday. Olina olwaliro lwa Friday, enkya Saturday, olina n'olwe Sunday. Mugende mubeereyo mu bungi, mulabe nga tupulesinga buli omu kyasobola okukola akikole. Yes, tusabe ne ICC nayo ebeeko nekyekola. Ngenda kudduka emisinde mingi nnyo nzijawo obuntu buno bwe nzijawo, oba mbireke naabiyitamu ekiro najja nabeerawo ekiro oba siibeerewo. Ebimu ku biriwo abantu abagenda aba Twitter, abatweeting oba X, aba Xinga n'abali ku ground eri abasobola okubeerayo ku summit eyo mu lukiiko olwo, abagenda obbeerayo, abasobola obbeerayo n'abasobola okuwandiika amabaluwa n'abasobola okutweetinga ne mu ngeri yonna gye tulwanamu bulijjo. Muhoozi yagambye bw'ati, baatuula ne balaba His Excellency bwe yamala oku presentation ye, baatuula baali bamulinze. IT yo yali eri mu kunoonya location, asinziddewa biki ebyo ne bibabula. Kati olwamala okwogera bw'ati, Museveni teyanyiga kigambo kyonna, n'asituka n'atambula n'agenda mu kisenge kye n'aggalawo neyeebaka, neyeggalira mu kisenge kye. Abaasigala wano nga banyumyanyumyamu awo ne banyumyanyumyamu. Muhoozi yagambye mbu nno abazungu kye baagala kiri ekintu kimu, kubawa bye baagala, era bagenda kukwata bye baagala babibawe. Baagala minerals, baagala ddiiru za byabufuzi, za byanfuna, baagala ddiiru za byabulamu, kutunda madagala gaabwe, bagenda bibawa era basigaleko. So bwe muba nga mukutte ebipande ebyo, temwerabira okubabuulira statement eyo. Nabo bakimanye nti no tukitegeera. Temwerabira okuteekayo ekigambo ekyo Muhoozi kye yayogedde.
N'agamba akakazito baakabateekako 221 era ne babawa bye baali baagala ne biggwa, ne 226 bagenda kugulawo sitoowa babawe bye baagala mbwe era bakigguse. This is not business as usual. So kirala ba Museveni bateesezza bakanyiza omuliro gufulume Kampala. Omuliro Buganda bagenda kugiteeka on hold kubanga security alert zifulumye nnyo ez'ebitundu ebyo bya Buganda. Kati omuliro gwonna ogubaawo kiba kijja kubeera included oba inclusive. Kaakati omuliro bagenda gufulumya mu bitundu ebirala ebya Uganda. Kati omuliro gwonna ne bwe gukwata Fort, omuliro gwonna ne bwe gunaakwata Acholi, ne bwe gunaakwata Busoga, ne bwe gunaakwata Kabale, ne bwe gunaakwata Kisoro, ne bwe gunaakwata Nimule ku booda, ba Museveni be bagulimu. Nkiddamu omuliro gugenda kufuluma Kampala ne Buganda kubanga wano tubakubyekubye nnyo mu Kampala ne mu Buganda tubakubyekubye nnyo. Omuliro bagenda gufulumya bagutwale bweru wa Kampala, bweru wa Buganda. Ekyo nkimaze, njagala kudduka mangu okugenda mu gundi. Kaakati waliwo nja kukomawo ekiro bino mbiddemu mbitanye. Waliwo omuntu omulala gwe batuteze ali pulesinze Bugingo, nti Bugingo yaluuzinga ttaaki n'abantu n'afuuka ekyenyinyalwa. Baagalayo nga balina okunoonyayo omuntu agenda okukwata gundi y'abavubuka ate aboogera Oluganda, kubanga ab'Oluzungu, abavubuka ab'Oluzungu abayivu bo Fanero n'Embonye baabakwata. Abo ba Luzungu bakwata abavubuka abayivu ab'Oluzungu, nti omwana yenna asomera ku university biki ebyo institutions ezo ennene simanyi nakawa biki, bw'aba tali wa Fanero Lubega ali wakana akanyamulenge kagundi ka Mbonye. Kati Bugingo bye yakola n'aluuzinga value, bamufunidde omuntu omulala ajjidde mu tteeke lyerimu nga Bugingo lye yasooka okuggiramu. Ajjidde mu tteeke lyerimu nga Bugingo lye yasooka okuggiramu. Kati juuzi mu basumba be nayogera namwogerako nga boogera engeri gye bagenda obayita bonna okubateekamu biki ebyagundi biki byonna. Naye kakati bwe babadde boogera we twakizuulidde nti ate mutume ajjidde mu mbeera nga mwangu wa kukwata mitima gy'abantu. Nga Bugingo bwe yajja, Mukama antumye eri abalokole n'abatali balokole, mwenna mujje ne bwe toyina era jangu ng'ebigambo birungi nnyo. Najja bw'atyo era bagenda muwa ettaka eddene azimbe ekkanisa ennene ennyo okutuwulira okuggyawo kiri ekya Bugingo. Era Bugingo ye agenda ava mu saturation kubanga yaluuzinga ttaaki n'abantu. Mukama agenda kuzimba ekkanisa, ne bw'oba toyina jangu, Mukama bw'aba tazimbye ekkanisa yagireke. Olumu akozesa ebiweebwayo byammwe, bwe muba temubiina mujje aneezimbira ekkanisa, bw'aba tagirina nga taziina agireke. Gavumenti egenda kuzimba ekkanisa, egenda muwa ettaka azimbe ekkanisa. Baagala omuntu oyo akwate following y'abavubuka ne abantu aboogera local language. Omuntu oyo simumanyi nnyo mannya, mwe mulabika mumumanyi, nammwe mukole research mujja mumutegeera. Eriiso libeera awo. Wabula kye baamuwa baamugamba bwe bati,
bw'oba ojja tosobola kujja ng'olwanyisa sayidi eri, ajja wa sayidi eno yennyini naye agenda kwefuulira mu kiti ng'embazzi ku ssaawa esembayo adde eno bw'ati. Pastor Muwada agambye nti azze eggulo bazemu okuyingira wa president. Eggulo bwabadde ekiro ssaawa we naviiridde ku programu y'Ettumbi nenfuna info nga Museveni ne Muhoozi bagenda wa His Excellency. Nengezaako okukiyisa mu gundi ate wayisa akaseera katono ne mpulira mbu ne kasanga teriyo amasasi biki kati sinabamanya biki byabaddeyo naye nafunyeeko nti nno bagenda kugendayo. Nenjagala nkomewo nenjagala nkiteekeyo nengamba akankiyise mu mikwesese nkituuseeyo tulabe. So bwe baba nga bagenzeeyo kyandibeera ekituufu ddala. So omusumba oyo oba omuweereza oyo mujja mumanya n'omumanya mumumanyi mbu Tom yaluuzinga ttaaki naye yalema okukwata abavubuka kubanga yali mu myaka giri abavubuka alina following eyiye alina ababe naye waliwo emyaka gye baagala okutagetinga nga girina okubeera n'omuntu agifaanana nga bweba nnyambala ya mulembe ogwo bweriba Zowe nga lyeryo lyennyini mweriri Zowe nga kyekyo kale ekirala ekiri mu gavumenti bali shocked lwa bintu bingi. Bagambye bakutte abantu abasoba mu 200 ba leaders abasoba mu 200 nga bonna tekuliko amanyi Kyagulanyi, tekuli amanyi kyazzaako, tekuli amanyi waali. 200 bye basuubira okubanga bisobola okubanga bimanyi waali mangu tekuliko amumanyi. Bafuutu sojja abasoba mu 2,000 bonna nga tekuli amanyi His Excellency Kyagulanyi waali, tebamanyi kyazzaako. Kakati beebuuza kyokka mwali mu ggwanga bakakasa nti mwali. Jo waliwo baŋŋambye pastor kakati kati exposinze omusajja atambula yeeyambalidde ebintu bye kakati ate obiraga bamukwate naye kibageza ne bamukwate kale bamukwate. Ninammwe temuntiisatiisa. Kiki ekirala ekiriwo? Baatudde ne bateesa bino wammanga. Bagenda ku Minister of Finance Kaseija ne Museveni tiimu eyo ey'abamafiya bagenda kukyusa nooti ya Uganda eza ssente currency bagenda gikyusa. Bagenda kukyusa ssente za Uganda omulundi omulala baleete bunnooti obulala. Era n'obupapula obwo baabadde nabwo baabugezesezza baabulaze. Baagala okwongera okukyusa amawulire n'okutulaga nti weebali bo be balagira ekintu gamba tugezeeko tukigoberere. Bagenda kuleeta ssente empya naye nga mu zo mulimu fraud ey'amaanyi, mulimu obubbi bingi nnyo ebirimu. Ngenda kubiteeka ku Capital FM. Capital FM erabika ejja kubinnyonnyola nnyo eby'oluzungu bye saategedde nnyo bye sitegeera bulungi ebya economics n'ebirala. Capital FM ejja bireeta. Bagenda kukyusa currency eyo. Bagala okuconfusinga abantu. Bigenda kukyukira ddala ne ku stock exchange nga bikyuse
bagenda kuzireeta zibeerewo kakasera zitambule abagagga zigenda kuyita mu bamanerenders zigenda kuyita mu ebyo BPDM zitambule mu bagagga biki kati n'owulira kiki baagala zibeerewo kakaseera abantu baziguzisa ebintu okusinga bagenda ziteeka mu kugula properties biki naye ate ekiri emabega waakyo bajja kuzichallenginga bo bennyini bazichallenginga oba mu kooti abantu bakole loosi zigobwe oba zigaanibwe zidirayingibwe naye nga waliwo abaazitundisa ebintu byabwe oba abaaziguzisa ebintu byabwe ebintu kati simanyi bagagga kibe balina bagagga be batagetinga okukozesa loosi waliwo abagagga be batagetinga okukozesa loosi kino ngenda kwongera okukiekenneenya ennyo kyekitegeeza mu ttiimu yaffe nfuneyo ndowooza aba finance abagundi aba economics bambuulire kakodyo kyakali wano mu pulaani eno kubanga I'm not good in economics siri mulungi nnyo mu economics namukola kuyita bigezo just kufunayo kusobola kutunda nyanya zange kyekyokka saamugenda wala nnyo era eyo leka nveeyo okutuusa lwe nnaafuna omukugu mu byenfuna nemuwa gundi notisi ezo naazinyinyonnyola naye nga njagadde ensooke nkiisewo mangu kubanga zisobola okukyuka essaawa yonna okuva kati timwekanga. Museveni musanyufu nnyo olw'ekisiibo okubanga kyakwataganya eky'abasiraamu n'abakatuliki oba n'abakristiani era kigenda muwewulako era gamba kimuwewuddeko ku buzito bwe yabadde alina obw'ebyobufuzi. Era ekisiibo kino bibi ne bigenda okibeeramu okumanya nga musanyufu nnyo. Museveni agenda kwongera okusemberera ennyo abasiraamu okwetoola Uganda yonna mu kisiibo muno. Agenda kubeera ng'abeera nabo mu mizikiti egy'enjawulo ng'agendayo mu buliwo oba ng'asindikayo ababaka. Era asazeewo agenda kuteeka 10 billions mu kisiibo kino ng'asiibulula abasiraamu naye nga 10 billions zino zigenda kubeera mu PDM nga y'abasiraamu bokka n'okubayamba mu bintu eby'enjawulo naye nga atagetinze mindset yaabwe. Era aba district cards basheikhs ab'enjawulo ba district cards simanyi ne baani mu mitendera gyabwe agenda kuggulawo egundi bondi abawa amamotoka mu kisiibo muno. Agenda bawa amamotoka okuvira ddala ku mufuti paka wansi ku imaamu ndowooza ow'ekyalo agenda bawa amamotoka naye atagetinga mindset y'aba Islam asobole obbaza ku sayidi ye. Ayagala bunno babe nga basupportinga NRM basobole okusupportinga NRM. Agenda bawa essente eza futaali n'eddaaku babeere nga basobola okuba nga basiibulukuka akawungeezi n'okubawaayo bye banaalyako ddaaku ekiro ng'obudde bukyuba in the morning. Agenda kuteeka ssente mu ssako z'abasiraamu muzikiti ku muzikiti. Agenda kuzimba emizikiti egiremye egibadde gyalema nga teginnaba kuggwa. Agenda gamba ba RDCs baani mu bitundu byabwe bazimbe emizikiti egyo giggwe mu kisiibo muno gizimbibwe bakole budget Museveni agibawe bazimbe emizikiti egyo giggwe. Then kuyididde to give them money agenda bawa ssente agenda bawa ente agenda bawa embuzi ez'okusala ajja basalira embuzi abasalira ente buli kimu kye beetaage emiceere agenda kugulawo store abawe emiceere. So ne muba Christian abamu ajja kukikola
naye essira asinze kulisimba nnyo ku bayisiraamu ku luno, era agenda balowoozaako ak'ensusso. Yes. Mwalabye ekintu, waliwo ripooti oba yafulumye mu Bukedde oba mu Daily Monitor, mbw abantu simanye emitwalo emeka mu Kampala balalu, mbw abantu obulwadde bw'emitwe bweyongedde okusinziira mu biriwo. Museveni abadde akuba tiyaggaasi ow'amaanyi ennyo mu zi kampeyini. Tiyaggaasi oyo bibino ebimulimu, alimu ekirungo ekya nyukiriya, era ekirungo ekyo ebbanga erigenda okuddako abantu abaakubwa tiyaggaasi omungi bagenda kufuna ekirwadde ky'amagumba, bagenda kutabuka emitwe. Waliwo ekirungo ekigenda ku bwongo, bagenda gwa eddalu, bagenda kufuna ekirwadde ky'amagumba, bagenda kufuna nakyo ekirala. Nga ekirungo bakiteeka mu tiyaggaasi oyo, kyova olaba abadde amukuba n'awatasaana kukubibwa, n'akuba bwati wansanze gafula babadde balina ekintu kye bali mu kusiiga abantu, balina ekintu kye baagala, balina omulembe gwe baagala okutta, balina ebintu bye baagala okugira basobole okuyisaawo ebyabwe, kuba ffe ebizibu byaffe gy'emirimu gyabwe. Then finally ebirala tujja bigendamu. Museveni ateeseteese okukola olutalo, entalo z'abadde ateekateeka mu Uganda ezo ez'eddiini biki tubikubyekubye. Agenda kunaawula olutalo olw'amaanyi mu nsi ezitwetoolodde, either Sudan oba Congo, asobole okuleeta ba refugees abangi, asobole okukyusa ate topic ku international level, kuba agenda kuggulawo borders ayanirize ababundabunda nga badduka ekibabo. Kyalaga nti ye takiriimu, eri bakubagane yaggulewo areceiving UN emuwe ssente. Eryo lye libadde etteeka lya Museveni for the last 40 years. Eddakiika 3 zeezo. Ekikugoba nga kinaatera okukukwata ne bw'olwana oddamu oba olwanira bwemage. Oyinza okumala ebiseera kubanga olowooza nti ky'okola kye kikutaasa, naye eky'amazima ssaawa yo bw'eba etuuse ebeera etuuse. Abakulu bano bo balowooza nti oba Bannayuganda bakyali basiru nga bwe bazze nga babasuubira. Yes, tukkiriza nti batusiruwazza ebbanga, naye nkukakasa nti essaawa yaffe etuuse tuve mu buddu bwe tubaddemu. Byonna bye bateekateeka okukola obiwulira nti tewali pulaani nnungi gye batulowooleza nga Bannayuganda. Batulowooleza bibi byereere, batulowooleza kulaba nga tufa tuvaawo mu nsi eyaffe. Bo baagala okukyupayinga ensi yaffe nga baleeta abaabwe bagijjulemu. Kati buli kye bayiiya tekigatta ku Munnayuganda, kikutoolako butoozi bakuleetera okwetamu ensi yo. Munnayuganda nno wano olina okusimba essiira obutakyawa nsi yo. Olina okulaga nti ensi yo ekuli ku mutima nga tonalowooza ku kintu kirala kyonna. Lowooza ku nnyaffe Uganda, ne mu bye tukola tugikulembezenga. Kubanga Bannayuganda bangi bakugamba nti nze ne Kiyuganda mpulira kyantama. Mu birowoozo byange temulimu kirowoozo kya Uganda kubanga Museveni yagitutamya. Awo nno bangi abalina endowooza bw'etyo. So nga ate ye Mwami Museveni kyayagalira ddala, muwaŋŋanguke mugende mu mawanga g'Abazungu, mugende mu mawanga g'Abawarabu okkuba ebyeyo, yakola ebyakola nga teri amukuba ku nsolobotto. Anti obiwulidde nti n'okkendeeza ku muwendo gwa Bannayuganda yayise mu tiyaggaasi gw'abadde akuba abantu muwe mufa, ne mukendeerako ye kimuwa essuubi nti abantu be banaafuna we babukala. Mumalirivu okuwaayo kyonna eri Abazungu okukwata ebyobugagga bya Uganda bibawe,
naye bamulekeko nga ye mukulembeze w'eggwanga Uganda kubanga kyafunamu ate kinene nnyo. Gw'oyinza okulowooza nti minerals zino ze tulina nga bannayuganda nti azeetaaga nnyo okubeera omugagga ye ng'omuntu. Bw'aziwaayo eri abazungu, tekitegeeza nti ate zonna zonna azibawa 100 ku 100. Ye asobola okubeerako n'ezimugaggawaza, naye ate kyafa okubeera mbukulembeze nga yakomandinga. Asobole okuyingiza ebinyarwanda bye nga tewali amukuba ku nsolobotto. Kakati gwe awulira ng'okooye Uganda, ne bw'onaawulira nti waliwo ekiriwo kijja kukumala amaanyi ogambe nti ye nfaaki, nze ne Uganda yantama. Kulembeza Uganda, yagala Uganda. Oba waliwo embeera yonna etuuseewo, situkiramu olwanirira eggwanga lyaffe Uganda, tusobole okutaasa ensi y'abajjajjaffe